mugezaako nnyigiriza mukazi because amaanyi ago gonna ge batadde ku mukazi gaaki mera sikitegeera bulungi. Meeting eyo yasooka gye bakola ne Ruth, okay, teyandibadde nayo mu mawulire naye wagiraba nti yali mu eri ng'oli asiikinga okwagala okumanya waliwo ekintu kyesitategeera. There is something fishy going on. Waliwo omukono ogwagala onnyigiriza omukazi mu bintu bino byonna sinnamanya lwaki, from the things we are seeing, and it is wrong from all angles, because now the challenge we have, people are trying to justify obuyaye bw'omukazi than to address omwana gwe bagamba nti yakwatibwa. Kati awokawe wava obuzibu. I understand Haji asobola okuba nga omusango teyagukola, naye ate PR mechanism ya Haji erimu override, and that is the problem. Esobola okusigala nga weeri ekola nga bw'erina okubeera. Challenge tulina nti erimu override, edduka nnyo. Kati ate tandisoleetera abantu olowooza nti lwaki Haji bamuwolereza nnyo tuuka ku bino byonna byonna. Kuba waliwo bwino gwe tumanyi nti bwino baatandika ovaayo, oyo bwino tasobola kubeera wa stranger. Yes, walina okubeerawo nti waliwo abafamire abaakutte bwino oyo ne bamuwa ab'amawulire abamwogerako. Kati challenge ebeerawo nti gwe ow'amawulire bw'ofuna omusango ng'ogwo oyina kukifuula, oyina kyambala n'ofuuka family member, oba oyina kiwa bantu gwe nga bw'okiraba. Kati buli lw'otandika olaba ng'ow'amawulire akyambadde nnyo akifiirako, kiruuziza objectivity, ne tutandika okubuuza what is the agenda? What is the agenda? Because omukazi be yavaayo yagamba baakwata omwana. Nendaba Mutebi owa Soluti bwe yajja yabuuza ku baana. Omwana oli n'ayogera nti bannange maama ye yatukako okwogera. Oli n'ayogera nti mannaye nedda tekyali bwe kityo, maama yatuka nkola. Njagala nnyo tubeere ku mwana ono. Our point of discussion. We all have skeletons. Nange nsobola okukeera ku makya ne baŋŋamba nti kasuku. Naye ono Gayi Kasuku musiru yeetaaga kuwa bbaluwa. Munansonyiwa, naye ono Gayi musiru yeetaaga kuwa bbaluwa. Nga mumutongoze mumugambe nti tukuwadde ebbaluwa okuva n'olwaleero gwe Ssaabasiru asinga. Lwaki? Omuntu bw'avaayo mu mawulire ng'anoonya justice, owulira ng'obadde olina ebikyamu by'okola, tulina okusooka ne tumanya gw'aleeta omusango osaanidde okuwulira oba tosaanidde. Owulidde? Tulina okusooka tuwulire gw'aleeta omusango osaanidde okuwulira oba tosaanidde. Omukazi gwe bakutte ne ID 3, identity card 3 nga ziri mu mannya ag'enjawulo, omukazi y'omu y'oyo asobola okuyimira n'agamba nti taata w'omwana nze mubala ng'eyafa. Omukazi y'omu y'oyo ng'akyakweka taata w'omwana, y'omu y'oyo emyaka gy'omwana gy'alina tasobola gitugamba girambika mu butuufu nti gye gino emyaka. Omukyala y'omu y'oyo alina abasajja babadde akukuta nabo nga bamukwaba batulaga nti nedda bakwano be, just bakwano be bwe balabirira omwana kyava akutte ID n'abateekako ku mannya ge, kati yeetuma mannya ga musajja mulala gwe bataasooka ku divorcinga. Ali mu maka ga musajja mulala, ku ID ekusoma mannya ga musajja mulala. Ow'ebbali gwagamba nti mukwano gwe erinnya lya bbaawe gwali naye yalijjako dda. Bw'otuula bw'oti n'okozesa embona ye ey'omutwe, mulitula abantu waliwo ekisobola okugenda mu maaso. Ku magezi g'olina ne ku myaka gy'olina, gwata kimanyi nti omukazi asobola okukola kyonna kyonna ekisoboka n'omusiguze bakutte oba batwale emaaliyo. Okola mu mawulire mwokola mu industry y'amawulire. Mu mutwe gwo tolabangako ku mawulire ago nga bakulaga nti omukazi yeegasse n'omusiguze ne batta omusajja. Tobiraba. Nze bannaye nsaba busabi, bw'oba tosobola kulizoninga sigala ku programu zo ne bashalom. Eyo gye mutikkira amannyo gy'oba obeera. Ebintu bineeni bw'obanga omusajja ali mu kkomera ssaawa zineeni, obujulizi obuva buli bumu bwe baleeta bongera okuprovinga nti ali innocent, akyali mu kkomera tewali yamuggyeeyo. Guli waneeno otudde ku gubuto gwo weetunuzaamu ku kamera ndaba abaana kabanyigiriza omukazi. Omukazi gwe banyigiriza ani yamusibye? Akyataayaaya asobola n'ogenda n'asavotaaginga evidence gye banoonya. Akyalina obudde obumiitinga omwana n'asigala ng'amuteekamu omutima. Omwana we Nisha ye yennyini mawulire tebannamuggyayo kubaako naye kinnyini kyayogera ng'ate naye nkakasa bw'anaava n'atandika okwogera ebintu bino bigenda contradict nga bigenda kuba nga tebikwatagana. Kkiriza obagaana ng'oli bizi omusajja nabaleka bali mwenyigiriza ali mukomera ku basinga onyigiriza osinga ono ali wabweru. Otegeera bulungi
ebisajja bimu abantu abamu mwana mutama omuntu nakutuna nawulira nga ayagala kutuka butuzo bakukube bukubi empika sasiro kubanga ebyaddala nze sirabanko video ng'oyogera ekyamagezi wallahi sirabanko kintu ng'oyogera ekyamagezi ng'ogyeko okwogeranya ebyamabina nga bwe mwagala abakazi b'amabina na biki tewali kirala kyenda bakyogera byamagezi gino emisango gyeke gwe yagala tugamba ne kati osinga minisita amagezi yakulazeeko kyekubirira yasindise omukazi agenda aleete ID entuufu emwogerako ekyo kyabadde kyekubirira ki obujulizi buvayo bukulaga n'okulaga nti omwana gwe bagamba nti muto baali bagaddeko n'omutambuza asala agende mu US nga nekitaawo omutuufu taliiko nga bataddewo taata omujingirire tetunnamanya taatawe mutuufu aliwa oli wanene otwasamira bakulaze nti obujulizi omukazi azenga ava ku basajja ab'enjawulo ng'agenda abaddako ebintu byabwe babitwalako ate oli wanabayaya omukazi bamunyingiriza nayera jasitisi ya mwana agira ekimwa mmwe yes oyo nno ye muvubuka kansubire omwewuliriddeko talina kigambo kyonna kiwoomu eri mukulu Kasuku. Oluvannyuma Kasuku olw'okuvaayo n'ategeeza nti ye si musanyufu n'abantu abali mu kubeera nga basalira Hajjati Zuula omusango. Si musanyufu n'abantu ababuusizza ensonga za Nisha okubeera nga yakwatibwa ate ne babuuka ne badda ku nsonga za Hajjati ez'okubeera nti mufere. Si musanyufu wadde yadde n'akatono era nga ye agamba Kasuku nga bwe muva okulaba akatambi akasoose lyagambye nti twandisoose ne tumaliriza ensonga zaani twandisoose ne tumaliriza ensonga za Nisha okubanga yakwatibwa kuba kati gwe musango oguli mu ddiiro gwe musango oguli mu kubeera nga gwogerwako tewali nsonga lwaki tuba tukwata ensonga ate eza Hajjati okubanga mufere ne tuzireeta mwene time we tulina okubeera nga tuwolereza Nisha we tulina okubeera nga tunoonyeza Nisha obwenkanya. Kakati ezo nno z'ensonga za Kasuku wabula nga zinyiizizza abantu bangi nnyo ab'enjawulo nga bagamba babadde tebasuubira Kasuku kwogera mu ngeri efaanaganako bw'etyo. Babadde tebasuubira Kasuku kubeera nga ate nga musajja n'ayimirira ate ku sayidi y'omukyala ate nga bwe tutunuulira ebintu tulaba ng'omukyala ye mukyamu mu ngeri emu oba endala. Kwegamba abantu si basanyufu era n'omukulu oyo nga bw'omulabye mu katambi ayanukudde Kasuku mu busungu obw'ekitalo. Ayanukudde Kasuku mu bigambo ebitali biwoomu wadde yadde n'akatono ng'agamba nti ono alimba era alimbira ddala. Nange nja kusayidinga n'omwami ono si lwa nsonga nti oba ndi ku sayidi ya Haji naye nja kusayidinga n'omwami ono. Yes wadde ensonga za Nisha weeziri nti Nisha kigambibwa nti yakwatibwa naye okusinziira ku bujulizi obuvuddeyo obulumiriza Hajjati mu butuufu abantu batuufu nnyo okulumiriza Hajjati n'okuleeta ensonga ze zino ez'okubeera nga bagamba nti mufere nti ayagala kubba bintu bya Haji. Ensonga zonna ezaakazuulibwa mu kaseera kano we batandise okudragingira Hajjati mu butuufu zonna ezisinga baali balowooza propaganda n'ebigenza okuzuulibwa nga kituufu buli ekyogerwa ku Hajjati kituufu. Bw'otunuulira ensonga za ID ezimwogerwako nti abadde ne national ID 3 ezo ntuufu era bagambye nti bamuguddeko omusango ogw'okuba nga yafoojinga national IDs. Bw'otunuulira ensonga z'okuba nti yalimba omwana nti muwala wa minisita eggulire lyafulumanga nakaddeko nga bawandiika nti Haji yali awasizza muwala wa minisita. Ezo nakyo ne kirabika nti kyali kituufu. Waliwo n'ensonga eziri mu kuyitiŋŋana nti baakukusona omwana ne bamufulumya eggwanga nga ne taata w'omwana tabitegeddeeko. Ezo ensonga nazo ziri mu kuyitiŋŋana lwakuba kale mu vidiyo ey'olunaku olw'eggulo interview Hajjati gye yabaddeko ku Gospel Live yakakasiza nti zino ensonga si ntuufu bali mu kubeera nga bamuwaayiriza naye era bwe weetegereza olabira ddala nga omuntu asaana abeere ng'awolereza ku Haji wadde abantu abamu si basanyufu nakyo. Abantu abamu si basanyufu n'abantu abamu okubeera nga bali ku sayidi eya Haji. Mu butuufu abantu batuufu nnyo okubeera nga bawolereza Haji
mu ngeri yonna kuba Haji we twogerera essaawa eno ali mu kkomera teryasobola kumwolereza ate nga ebiriwo biraga nti bandiba nga bamuwaayiriza. Okusinziira nti Haji baali bamusibisizzaako era nga yamusibisaako si mulala yono yennyini Hajjati Zuula, ekyo nakyo kiwa abantu ensonga okulwanirira Haji mu kkomera eri gy'ali. Haji ono we muba mujjukira bulungi waliwo ebigambibwa nti baamusiba ku nsonga zaali za butujju. Era omukyalo ono ye yagenda n'amuwaabira naye nga yali amuwaayiriza n'agamba nti Haji yalina n'emmundu ne basiba oli n'omutulugunya ne bamutulugunya. Era ebigambo bino yabyogera yali maama wa Haji. Sisuubira nti maama wa Haji asobola ottema ekigambo ekitegeeza omusajja ono baali bamusibyeko. So Kasuku mukyamu 10 ku kinnaakyo okubeera nga agaana abantu okuwolereza Haji ono kubanga ensonga zonna eziriwo kituufu nisha yandiba yakwatibwa naye omanyi ki nti oba ddala Haji ye yakwata nisha kuba ebiri mu kwetololera ku maama nisha bingi nnyo era nga birimu n'obufere nga birimu okubba abasajja. Omanyi ki nti oba ddala ne wanayagala kubba Haji waffe ono gwe baakwata. Mu butuufu kooti esaana nebeera nga eyingira mu nsonga zino otherwise zitandise okubobbya abantu ab'enjawulo omutwe, zitandise okubeera nga zifuuka inzibu, zifuuka inkakali, naye nga buli omu alina right okubeera nga awa opiniyoni ye kubanga zino ensonga zaatuukira mu kooti y'abantu wadde zikyabalemye naye buli omu ng'alina sayidi. Ne tetwagala sayidi ate eya Hajjati enyigirize ya Haji era kyekimu n'eya Haji teteekeddwa kubeera ng'enyigiriza eyani ng'enyigiriza eya Hajjati. Buli omu awe opiniyoni ye mu kiti kye naye nga muwa ebintu ebikola ki ebintu ebituufu. Tetwagala tubeere nga tusaliriza kubanga ebigambo essaawa eno lwaki Hajjati bali mu kumukuba yennyini yali mu kubyereetera. Buli interview gy'avaayo n'akola akomekereza ayokyezza ebintu ebiri mu kumwogerwako ddala bikakasa bukakasa nti ono omukyala yandiba nga aframinga buframinzi Haji. Kakati nno katulinde biki ebinaava mu kooti kubanga kisuubirwa era kyategerekese nti ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno omusango guno gugenda kubeera nga gutandika okuwulirwa era kijja kutuyambako okumanya omutuufu yaani n'omukyamu yaani ku bano bombiriri. Ku bano kuliko omutuufu ate kuliko n'alimba. Ku Haji ne Hajjati kuliko omutuufu era kuliko n'omu ku bo ng'alimba. Ekyo kyo njagala mukikkirize. Wadde ku njuyi zombi ttiimu ya Haji bw'evaayo n'eyogera olaba nga Haji ye mutuufu ate n'eya Hajjati naye bw'evaayo n'eyogera olaba nga ye ntuufu. Ku bano kuliko omutuufu n'omukyamu wadde ng'essaawa eno tukyali mu kubuzaabuzibwa naye nze nina okukkiriza guno omusango security egenda gukwata n'obwegendereza bungi nnyo era bajja beera nga banoonya bakola okunoonyereza kwonna baveeyo n'amazima amatuufu kuba buli muntu ge yeetaaga, buli muntu asobeddwa ensonga yazirekedde kooti ebeere nga esalawo, kooti ebeere nga ekola okunoonyereza eveeyo n'amazima amatuufu ku ki ekituufu ekyagenda maaso. Butereevu nyongera okujjukiza tyobadde ku Jika Media era nga gwe wenna atanaba kulabika nga osubscribinga genda maaso subscribinge, olaikinge, okomentinge ate era osharinge. Toyera kutandika on notification bell yo Butereevu ojja kubeera nga ofuna notification buli lwembeera nga nkutereddeyo video empya. Nakugamba wosanga kalango onna tokaskipinga kubanga engeri gyonzo okulabika nga ate munnange osupportingamu emirimu gyange gino. Kwatawo mu kigalo Butereevu video eno ojja kubeera nga ogimperedde like mu abatulabira ebweru w'eggwanga kw'ossa nammwe abatulabira waka mu ggwanga Uganda. Nyongera okwebaza nti mwebale nnyo, mwebalire ddala, temujjanga okwo. Omukama abampera ekyo kyennyini kyemusingira ddala okwagala. Kale munzikirize mberekereze akuume atakuumira mpeera. Mweraba.